bagenze bitegula mpola mpola naye lunaku lukulu nnyo eri muganda waffe Nyanzi eri ffe emikwano gye baganda be ne bakola nabo kyobaolaba nti tetukoowa era tetukoowa basebo ne banyabo obaka bwenjagala okuleeta olwaleero si bwangeze kawange n'enju yange namagembe yakuku obaomukwatira binoma onjeekamu njagala okusooka kunebibale bwobubaka sebwa omukole waffe mukulu Nyanzi natikidwa obubaka buno okuva ewa mukwano gwange era mukwano gwo omulangira David Kintuwasajja nowasaasajja Kabaka tasobudde mukwana waffe leero naye yansabye guno obubaka nkukwase onotyeka ababukwatako ababulabako emanyo yekka sabonzikirize gwerutireke nini kukwasa atumye bayozereze okutuuka kukola bino eryobufumbo obutukuvu simanyi kirimu oba mulimu ki oba mulimu ki oba mulimu n'obubaka bwa ssaabasajja gwonoomanya basebo ne banyabo obudde bwagenze era ebigambo byange tebigenda kuba bingi olwaleero newankubadde tumanyi bulungi mbulamu tomuntu aba n'embaga bbiri eziri meeja mu bulamu bwe embaga ey'obugole ng'awasa oba ng'afumbirwa n'embaga nga bamuziika n'oyo naku lwokka lwetulina chansi okwogera ku Nyanzi ebintu byonna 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 naye ate bwengamba kwogera ku Nyanzi byembadde ndowooza okumwogerako okuva olunaku lweyantegeeza nti alonza olunaku lwagenda okwasa embaga nyinza okumaliriza nga obutebe bwonna bukalu kuba nyinza okwogera embaga nene sebyo nja byesigaliza njagala byasikuyozayoza muganda wange okutuuka kukola bina webale kutuweesa kitiibwa webale kukumiikiriza omu ku bakadde baffe yabadde wano n'agamba Nyanzi emyaka gye egy'omuvubuka gyonna yagitiriwa ate nga kituufu era Nyanzi olumu yali akola intervyu n'agamba okubeera first born kyekimu ku bizibu byasita okukwesinga infact nagenzikanya naye tebandikozeyo olunaku nga lwa first born omusajja oyo yeetika omusaala gwaffe fenna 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 twakusiriza ebintu bingi nnyo sebo njagala omanye ekitusinga bingi nnyo nnyonnyo oyo yakuba emigo gyayawe oyo yawe kwolaba yalina evujjo naye nga emisango gyaza babonereza Nyanzi baabinenezaakola saali naye zimanyi nti egyange gyenazza babonerezanga Nyanzi ate oba n'olwaleero abaagala okunnenya abaagala okunsonya ku lumozi olukuba ntyalo kuba nange bamanyi sinemwange ne banoonyayo Nyanzi ne bayitira awo sebulibalekubeera shoka kutoka babyogeddeko bangi aboogezi nti ffe yes historicaly bannange n'otutuba mu famineffe y'amaanyi bigamba abantu ne balowooza bwewaana bwewanye naye bambahulira byafayo nti obutafaananako mu famire nyingi nti ffe waffe wavayo bakatikkira omusanvu okuva mu 1756 paka mu 1888 bakatikkiro ba buganda bonna bonna babanga mulaini yaffe babanga mu sekayiba paka ku apulukagwa yamalako naye yo sijagendayo naye ate nze mu histori yange mulamu wange nali nkula
nakula na byonna mbimanyi nga byanfaayo kubanga olw'ebyobufuzi famiry yake yali esiyaana olw'ebyobufuzi tenakula nga taata ali mukomera bamusalira gwakufa olw'ebyobufuzi twakula twesanga mwakyolipota katimaitayo mu kifo bini twesanga mu geto so bano banyanzi baba basiki bayawe bebatestinga ku famiry yaffe ng'ekyali watu wayo nze namanya byafaayo era nakula maama biyigiriza biyigiriza ngagamba wano mugeto wooli si kyoli mwalinamaanyi okusinga bumwami kyanaku timukadde yatugendako nga bukyali naye yatukwasa oyo musajja olw'embeera yebyenfuna nze taata nali namulema si lwafujjo ne lwa school fees nankwasa maama ate ne maama naye ne mulema nankwasa nyanzi oyo samulema. So I can say without fear of contradiction, the contribution in Yanyanzi yali y'amaanyi nnyo bulamu bwange. Fe waffe twakula ng'omuntu tumuyita baaba okulya nga muyita baaba yawe yenguza gye baatukuzaamu. Nyanzi lwakuba yafuuka kyamanyi nga mujjukira kyamanyi ebimukwata ne twamuyitanga baaba Nyanzi. Naye nga baaba siki bwe yajjangayo ekibooko nga banyanzi bayize effujjo, Nyanzi bwe yajjangayo ekibooko nga tuyize effujjo. Olaba twasobola okusoma si lwakuba nti maama yali atuliko nnyo si lwakuba nti tata yali atuliko nnyo naye lwa musajja eyo Nyanzi. Kati ate nze personali nze maama yankwasa Nyanzi from senior four mpaka nagenda ku university omusajja eyo yampeera school fees naye teyakomaawo yanjigiriza okukola nga ffenna nabagambye mu mbeera ne mukulu wange ngaali mmoro mbeera ne mukulu wange nga mondonefu bishop mwena mwenja kuba bondonefu bwe mbeera ne mukulu wange nga muyiiya nga mukozi mwena mwenja kuba bakozi abantu batulaba eyo tikuva ku mukulu asooka paka kwono dakisi asembayo basajja bakozi era basajja basaksiinize is because of you sir and I want you to know that we recognize that we appreciate that. And for me personally, you took me under your wing. I learned to be a man by watching you. Neji ke pise no jiniji. Kale ne mugeto neji gayo nendala. Na ye, jaka lukwe waza kubadu na ji paso urukufamu. Ulo adine tuli wano, bino, katonda tuwado mungisa. Jisiri ogende, katuku sika. Neji ogende, mchisela eche sanyo ngachino. Mchisela eche okujabuza ngachino. Echo kujeba niza katonda. We balituwa mungisa, okwogera ke birungi. Nganawe uli otulaba we balikuba musajja mulungi bakwogendeko nti oli muzibu ye nze baganda bange gwe nsinga okukaayana naye ng'oggyeko pasita ne bbanjo singa kaayana na Nyanzi. It is very hard to live with Nyanzi but it is impossible to live without Nyanzi. I want you to know we celebrate you. And on this day, Gabi Nami Nabi Ovede Lindi Nyo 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 Kubangu Nyo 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 Nyo. Mama Wafi Yafa Mo 97 Abadi Kufi Kwaadi Wato Zinali 15 Bubu Kawu Kusi Weyo Ndaki Sendo Zahe Mama Mbamrika Yino Makabumu Mama Yalika Abana Kumi Kumi Nomu naye Nyanzi n'afuuka maama n'afuuka taata n'atukuŋŋanja ku kibuga kuno ekibuga okimanyi ku fenna tewali yafuuka lujuuju ku fenna teyali yafuuka mwononi yenze zonka nze nameeka n'enfuuka omubanda kyobala bafuba okukola ebirungi bingi nyonyonyo nga te tiyekiseera wenabeerira omubanda naye ze mubibabe tuwakyangulabiraku webale kulinginga by example finally mu byobufuzi nze nali ssanga lyaddala lyabufuzi nga bwe mwabulidde bakadde bange boogera atabala temwababulidde ba mu famiry abapolitisha naye ze nakula maama ngamba ti ebyobufuzi byebyatusa famiry yamwe okusibira mu geto webale ebyobufuzi era nali nabyewala naye buli woobeera ne mukulu wo ng'ajja kuinspirenga nnyo olaba Nyanzi bye yankola. Naye yatukola bulungi nnyo
bidi yewe mwengine kwa mganda wanike. Bidi yewe mkola, nyazi ya soko bikola. Nyazi ya soko kuzanyi mkone kwa familia ya fili. Nyazi, ya yasi nje dobozi mwengi kwa familia ya fili. Mwela matutuina edi ya wengi, mwela matutuina naksibayt, uwe ya limizisha ya wa familia. Na hapi, koneza kando ya fili, ate inandibani. Era ya lipolitisha kwa familia. Na tu inspiringa, ati metoja, teme tuchukuma nyo. Wema minenda, utani karugendo runo. Na ya tele menda hiko kanyangu kwa mkulebeze. Chizimu nyo awantu kukiriza, nilo kujako na zeli baga ni mkama kange, kibu wa piigiza, bino yona yona. Wema likumila mweto wa zeli. You challenge me, you challenge everybody. Na ya tele, mweto wa zeli, mwengi wikila kwenye. Tukula, sina maa party, kwezo la kuhusa kanga nesu benyo wachiki wawachi wawachi wawachi. That is the example that we get. So we appreciate that. Nyakuwa mburu, mabeba samu ina, kwa angala nyanzi. Mweba likunja kati ya mkanda wa mboyo, tatu kibibe. Nema yunga ni accepting, angabu accepting, angabu kwa wana. Bidi nyo, hewe nao, ensolito nazo na, zako ya. Jaga mazipe mingi kuzi. Ebirungi, umuwe credit. Because he has been a good man. Na hata nisikite kezanda ya jomo lezo ni chaliwa na mingi. Jakuwa wangurunga, neva za timu nge tukona na yo. Bana nge muna wangalaite, shaini na kuzi. Credit yona mjiwazi. Enzo viwe mbati mwenye nzani nazi mwenye nyarubungoya. Mbati mwenye nzarubungoya ni mwenye nyara na mafutso jazi. Representation ya aba abandu mimula ba. Aba futso ya mimula ba yenze. Aba nemu mimula ba yenze. So mweba ninyo kutuangala. Mweba ninyo kwa karana. Mweba ninyo kwa karansia. Temeleke hao. Tugene maso. Mbina na wangunga magamba mwaseba chala mamwe. Temuli za watu. Ate, temuli za na usoso ze mawanga. Muzi mchila manji. Kutuwa mbayonga NUP. Kupanga na nimu ganda. Mesele ni kaya karanga. Mchuchikina chama ganda. Ilo na chuku za watu manji nyo. Kakati. Ate kuyafuna, abani nufi, bako zesa. Ate mbo, nivaka ba a, ichimina tichaka na bakani. So, kusepe ni, nivaka kwa zesa abani nufi, sabamba ngambi, nivasokele tezi. Balondewe kini ingo chimu, kibaba mbuzenzi. Ejina, muasewa na mkubanga, chikuwe sa, ichikuwa tuino kufuna nizwa. Okuteka we chifana ni, nichayuganda ni, pia. Zena baka mandiawa cha alahu Bamani nyo bali na influence nyo mbiye tukona Ne chirungi nyo mbwamu no confidence Walwe chirungi waita commitment Esitegi na kwezika Gemani na temani tuwalio mtomu A kwezika no mna mbwena Tuweza wala kusuliza wangu chongena kuyende na kusonga Katuli na yomu mtomu kwa sobala kulende lako Noge na mwujude, noge na masoka katonda No ulaida, ngeena kubira nomu Manini tuwaliwe mbela yeye nsini, nande kengini jena itamuze, mazenu mchala wa mbono, tungena miyake mikakati. Kuwa mwaka kwa mtu mbili mwili, utuwa ya kanamilani.